Ndile ku mikono gyange muli mutya mugamba ki mikono gyange nzize mbawe leero nzize mbanyonyole era nga bulijjo bwe ntera obbagamba bwe ntera obbanyonyola kino ekirooto nimba bule muyigamu ki ofunamu ki ngenda bbawa mukakkane mutuule mbabuulire nga bulijjo bwe nkola kuno gya bbawa bible verses about nabo esula mu bayibuli zikwata ku kwetegekera okusiga oba okwekulaakulanya kaze kitya bayibuli kyogerako ki tuli mukakkane mulinde muluzungu sobagamba bible verses about investing or planning ngabanbaga okwetegekera bayibuli kyogerako ki nga weeraga nti bayibuli yeyina ekyokuddamu ekya buli kibuzo kyolina bino mukama binabina of course mukama yatutonda okimaba bakimanyi. So kuno nabadde awo nabadde mu kyalo natuuseko mu kyalo kizibwe wange naagala ntambatambuzeemu awo bamuyita Ian natambuzamu ku kyalo natuuse ku kyalo nenda bubuyimba bwadde nga busatu buna butano nga mukaaga musanvu nga bulungi nengamba zino ennyumba za mugagga kyono ku kyalo nyumba kizino nyumba nga mulimu abantu abapangisa nengamba nyumba za kanisa zaki bani abazizimba kongo nangamba laba nono ozazaani nimuzazaani musajja gweyambuulidde bwe yanyonyodde era ne twamusanze ennyumba ezimu yaziweramu emu yagiweramu endala azipangisa musajja ono bwemulabe mu kifaananyi ngaomu ku basajja yali alina edduuka eryo twagendanga mu kyalo edda nga alina edduuka era nga twamwagala nyo nga yayisa bulungi nga alina edduuka nibagamba ennyumba yazizimba kwegamba naze ne nga abannange asaa nakikkiriza so mukyumba ddenga olumu byawo ndowooza nga mukyumba ddenga ndyawo nga ndowooza nandowooza nengamba naye omuntu agira ati abanne ebijo tyobi bagamba tulina okwetegekera era kyenakirabye nengamba mukama katonda bale kindaga era bulijjo nkirowoozaako era yakindeetedde mukyeto nakindaga abamu mujagamba omuntu otetulina sente waliwo naabata balina sente bagana okukola ebintu ng'ebyo bane sente z'okakawunti si sente sente zotereka sente zogaa tyolina sente ezo si sente sente olina osiga sente olina okwetegekera bayibuli ekyogerako ngenda bawa bible verses ze mbanyonyole nga bwe mmaliriza nkasamba bulidde omugaga ono musajja ono yali ku kyalo naye yatuka ekiseera n'azimba obwo obuyumba bwe mwazibeeramu endala azipangisa ngenda bawa bible verses about investing bible verses over planning bible verses about okwetegekera okwekulaakulanya oba okusiga era kyekimu bw'osiga bagamba kyosiga kyokungula bw'osiga obulungi eri okwetegekera byo era ojja kukungula bulungi so mugenda musome proverbs chapter 19 verse 2 mugenda musome proverbs chapter 12 verse 15 mugenda musome proverbs chapter 28 verse 26 mugenda musome luke chapter 14 verse 28 to 30 mugenda musome proverbs chapter 27 to 23 mugenda musome proverbs chapter 14 verse 29 Gremsome Proverbs chapter 16 verse 8. Gremsome Proverbs chapter 24 verse 27. Gremsome Proverbs chapter 21 verse 20. Elam Gremsome Proverbs chapter 21 verse 5. Elam Gremsome Matthew chapter 25 verse 14 to 30. Elam Gremsome Genesis chapter 41 verse 34 to 36. Elam Gremsome Proverbs chapter 13 verse 11. Elam Gremsome 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Amunumje kulamu esulis gamba nti muno kuba n'amagezi mwetegekere kimukama kibagamba mujakulamu ekigamba nti mukama agamba nti omugezi awuliriza okuwabulwa omugezi awabulwa mujakiraba mujakulamu ekigamba nti muntu kyoyo azimba agala okuzimba ekintu n'akitandika nga tamaze kubalabala muntu kinatwala sente mmeka muntu kyoyo mujakulamu bayibuli ngebabuuza muntu kyoyo atandika okuzimba ekizimbe nakitandika obutandisa nga tamaze kubalamu kyetagisa sente mmeka mujakula bayibuli ngebyogerako ekitegeeza kiri ki olina okumanya sente wanagendawo mmeka eyo tezimala erindako sibantu kutandika kizimbe era bayibuli jakulamba sibantu kutandika kizimbe ntu batandika okugamba ono yali ali kuki fayina abantu olumu bafuna ebizibu mukubaawo nga sente wazitegeka kibaawo naye bayibuli akugamba tegeka badamu mwesanga kizibubi naye bwetuba kizibu bi nga bategeka losi tiwejjusa noba nga towabala muganda wange nja kulamu ekigamba nu olina okumanya kati nga bambalonzi olina okumanya ebinyonyi byo biri bitya byolunda nga tonda agenda nakulaba nti ente zasuze zitya sooka olabe n'ebinyonyi byo biri bitya kitegeera biri mu mbeera ki then oyitewo ogende olabe ne ku nte ziri zitya olina okubeera ku bintu ebyolunda
ababuulire mujja kukolamu ekigamba nti sente ez'ebikolobero tezina gye zibatwala era bw'osega nesente z'ebikolobero osoma gyozimba bizimbe era muganda wange biggwera nga muwekeera bibekulya bagamba gye biggwera nga muwekeera okitegeera sente ezo ekikundi kyagundi kyaweddewo obundi ebintu byaggwawo mu ngeri tetutategeera yeeka bamanyi ye mutuma bamanyi abasinga bamanyi sente ze gye yazijja sente z'omusajja tezina gyegenda kutwala toza mbagamba nti siga ogenda ozimba ebizimbe sente ngaobawubiwambuwatta abantu munawe ozimba bizimbe olowooza onamalako neezo sente sibasalira musango naye mbabuulira kye mulina kuwulira kyo bujjo kyebagamba sibasalira musango naye mbabuulira ki kye mulina kuwulira njagulamu ebibabwe zigamba nti kirungi okuba n'akatono ako naye nga kalimu mukama kakuba n'emikisa okusinga n'ebyo ebingi byonaafuna nga tebiri mu mukama tebijja kuyamba ate njagulamu ekigamba nti kamukamu gwe muganda and little by little ojja kutuuka gy'olaga kasasi bange ziri mu mukama te sente zitamala baita kasasi bange ziri mu mukama sente ziri mu mukama n'oba n'ebiyo n'ebiryo tezina kizigenda kuyamba era zijja kusaanawo mbagala nje era nzize mbabuulire muteeke sente musige mwetegekere toza mukaseera ojja kuba n'amanya agakakalukana nedda ssebo nonda okyuka ekiseera olina kutuula wali sente zijjabuzi olina ebizimbe ebyo wali sente zijjabuzi toza mukaseera ojja kuba n'amanya gakuba ebyeyo nganza ebyokuba ebyeyo ojja kuba n'amanya gazimba ojja kuba n'amanya gatambula gadaana gadaale ojja kuba n'amanya gakyasamba omupiira nedda jatukesa tu kyanamanya gasamba omupiira kyanamanya gakuba byeyo onokubeera n'abantu bewaka okaddiyo abaana bo kati naboolosi nabo abaana bo banefamily zaabwe nabo era bajja kukuyamba nesi mukaseera mbaa bajja kubeera ku gwe paka ekyomuyina okukimanya bannaayo mwekkiriza yino ekyo nekimanya tonafukira ate baana bokugundi gamba nti kaseera nedda omwana wo naye naye abatukeseera abaana be abaneki abaakuyamba naye nobonda okuba nga wetegekera mukitegeera Amon Junior Rukundo Facebook, Rwanga Namagara Ganja Facebook, Kisubi Uganda tumanyi wino Facebook, kwa Facebook accounts, Twitter at Amon Junior, Instagram Amon Junior 15, yemu mwenda mnana msamu. Follow Facebook page, For God and Our Heaven, Raj page. Gende ula kinge page, usharinge videos, unyambe kufina, tutamuza chikambo cha mkama. Wali uo, YouTube account, Love Amon Junior, over Amon Junior Rukundo, genda yo, usubscribinge, usharinge videos, unyambe kufina, tutamuza chikambo cha mkama. Yine chilala, ntero bagamba ntero bagamba sibajukiza kujukiza niye bagamba mwino kwa mchimanyi ata nakiriza Yesu Kristo mwa mulokozi wo olinda ki tugamba mukyayina akaseera nedda tomanya munnaaye akaseera ku munnaaye tugamba mukyayina akaseera nedda tomanya so tugamba nti gundi yamukiriza agenda kufa nedda gwe sigwe gundi kikole kiriza Yesu Kristo mwa mulokozi wo tujja kuntukula omutima gwo ebisigadde mujja kuba bujulizi ekyo nkikubuulira tujja kusigala kyekimu tojja kusigala kyekimu ekirala abatannaba kubatizibwa mulokole onogenda n'obatizibwa vakuno nabatizibwa nkyali muto apaana onogenda n'obatizibwa batumanyi bakikola genda ogereko n'abakulembeze b'eddiini genda ogereko nabo genda ogereko n'abapasita abafe genda ogereko n'abapostols genda ogereko n'ababishops bajja kuyamba mu bintu ebyo bano mumuzikiriza bonabona abakikola bakiyitamu osobola okwogerako nabo bajja kuwula kiki kyolina okukola emisomo gyolina okukola okola ekintu ekyo obatizibwe emikwano mbagala nnyo leero mbadde mbabuulirako kwetegekera okusiga n'okutegeka beera mubagambye okwekulaakulanya mubaweereza tubataganire wamu fena tutambuza ekigambo kya mukama byonna byonna yabyogerako era nsonga kinzija nembibawa era ne mubayibuna babibawa fenafena tukole omulimu guno tugutambuze mbagala nnyo mukama katonda bakuume okuyita mwana wa Yesu Kristo omulokozi waffe amiina. Kamutya mukama kinyuma.